Tweyongereyo kakalino munnange. Wiiki eno, mwezi guno, family y'ababugingo ndowooza bagifunyeemu. Eriwa esooka, eyokubiri? Eriwo. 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 Bakiwuliddemu omusira. Ate omukulu agamba kyono. Series y'abaali abakozi n'abaali bamulinaanya ab'enjawulo balabiddwako mu butambi obw'enjawulo nga bamunnyonnyola. Ne bafaaki n'ensi? Eyasooka yali Nono yakolerayoko. Ee, eyasooka yali Uncle Bean, najja nannyonnyola. Tuba tukyali awo nga ne munakyalo oyo avuddeyo amanyiddwa nga Pacho. Tuba tuli awo, ne Jonto oli omulala naye n'avaayo. Dr T naye n'abaako byayogera. Aloses Matovu Junior ali e Canada essaawa zino naye n'abaako byayogera. Era mu wiikendi ng'eggwako lwali lwa Sande, pasita kwe kuvayo n'agamba Makula asula akaaba. Njagala no ngende ndabe ku sister, manyi Makula aba wa Lugave. Njagala ngende mulabeku mumugambe, "Sister, kiki? Gwe walokoka oba nze mbakwatiremu?" Kakati ekibuuzo ekisooka, musumba, musumba nga mumulemeddemu nnyo. Kiki? Kigwanidde ki okumulemezaamu? Obibuuza ani ebyo? Abantu ab'enjawulo. Ekisooka, abatulaba abamu balina endowooza bagamba nedda, katulemezeemu kuba ne musumba alemezaamu. Ab'amawulire Alemezaamu ku ggwe? Alemezaamu ku Oba ku balala? Gwaba akutte wonna. Alemezaamu. Alemezaawo, kubanga the debate is, wobanga olina emboozi gyolese ku Florence, n'ogituwa leero n'ogituwa enkya, luli gireke. Eh? Ne bagamba nti ne musumba waba akutte ku muntu, Tamuta. Omuntu amala kukuleebaleeba. Alyoka amuta. Ate ne bwaleebaleeba era amulemerako. Paka nga amusonjodde. Paka nga amusonjodde. Kakati awo munnamawulire tumubuuza, gwe munnamawulire akuba omuntu ddala kyokola kiri akola emboozi bwe tuziba professional, awo kidomole waayingirirawo. Then twagasemu gundi, tugasegasa abantu awo ab'enjawulo nga batuwa opinion zaabwe ku mboozi eno n'okutambula kwayo, naye nga bedde bikyali awo, Bini talabika ye. Tewali amanyi gyali. Teri amanyi Bini gyali. Yeewambye. Ekyo eyo ndowooza emu. Asobola okuba nga naye baamukwata. Nayo yakubiri. Yakubiri. Sooka otuwe. Nze gwe bayimbako ndi wanjawulo, am a difference, ndi wanjawulo, am a difference. Kakati nyamba ombuulire, ye lwaki onyamba? Mbulira, bwe mwabeeranga mu nnyumba wano ne Makula nga muliwo bwababiri, kubanga ekyo ekiseera weekiri nga muliwo bwaba. Nga tonagenda wala, enkuba eno erina kenjijukizza. Era twali ku nnyumba naye ak'oku kyaki. Enkuba bwejja ku Sande, musumba avaayo n'alinnya mu bisooto n'akuba enjiri. N'abisambirira. N'abisa. Neyebakamu. Neyeebakamu, naye tabeerangako mu lunch hour n'avaamu. Sikitegedde. Tabeerangako ng'asabisa lunch hour ennaku enjereere ezali lwa Sande, enkuba netonya n'avaayo n'adda wansi. Ero kati kiki otegeeza mu ekyo? Olw'esande abantu baba bangi nga bafulumye tenti. Oyinza obbakwata ne badduka. Kati olina obbakwatawo nga babuguma, basaba obutagira nti Katonda alese omukisa gw'enkuba tugugiriremu. Bagamba ettaka ly'e Kanani bali tebagaako basigintole baki? Balala. Balala bali. Bali abakyala. Tedi ne muwala we. Muwala we. Bugingo bwakola ki? Bwagamba. Bwagamba netugamba kintu nga kibi. Bugingo najala agamba ettaka si lyange, lya church, House of what? Prayer Ministry. Kati netubuuza, church eyo nayo bagiwandiisa ani signatory? Yeye. Ani agoba signatory naye amuteekako? Ye. Ettaka liba lyani? Liba lirye. Lya church. Kati church yaani? Yiye. Omwana w'amakulu ali luddawa? Aline abeera naye. Taata we. Taata wani? W'omwana. Tumukutteko kati. Eh? Tumukutteko kati. Ndaba olina gyosima gyoyagala okunvuga. Bugingo kanfukamire, mbadde nsaba taata. Nze Kawooya Faadi, Uncle Bindira Stiboni, nzaalwa Mbende. Pasita Bugingo, nkwegayiridde nsabira bubi. Tofulumyanga ekigambo kyo kyonna ekinsabira obulungi. Taata, nsabira bubi, nsabira bubi. Basabidde. Nina obujulizi. Basabidde obubi babadde bulungi, basabidde obulungi bagenze bubi. Basabidde obubi ngaani? Yakyawa abaana be n'abasabira buyamira ku kitundu aga guno omulambo gwa Dolini gwe badde tulaba ku kituuti ne maama we gubadde gwagala kumpa butwa nguwonye n'abanga akusabira era yakava obujulizi nti yakakola ki yakabasonyiwa naye wali ebbanga lyaleeta nabasonyiwa babazze bafuna diguli tandikira wembale sigambye wekyo bwe kitandika. So kakati tuwe gwabadde kiki kye nagambye twagala tusooke tubazimbire omuvubuka ono gy'abadde ava ng'ayogera ku musumba. Kuba mwogeddeko okumala ebbanga ddene kiki kye twali twogerako nti mwogerako nemwogerako ne wali. So oyo ye omuvubuka amanyiddwa nga Bbini essaawa zino talabika. Endowooza zo weeziri nnyingi tosobola zibuusa zonna maaso yeewambye bamuwambye zonna school of thoughts tosobola zikola ki zibuusa maaso. Naawe sooka otuwe ensonga eri gye tubadde twogerako kati. Ofaaki sirina kyenfa naye ebiseera ebisinga Saimo omulimu guno gwe tukola otuuka ekiseera nga togwekolera. Sijja nagamba nti otuuka ekiseera naye tetugwekolera, tukola nga tukolera abantu abalala. Yensonga lwaki osimbula n'ova wano nga Asiya afudde n'ogenda n'omubika. Tomubika kubanga olina essanyu lingi naye okola omulimu gwo ogw'obwamawulire. Saimani yamugambyeko nti ffe byokola tetubyagala ebya Uncle Bean simanyi episode ku episode ku episode ku episode. Bugingo watandika okukalakata wano abantu n'atandika okukalakata pulezidenti waffe gundi lunyiriri ku lunyiriri oba Bible bawandiika ya Bobi Wine simanyi n'akalakata service esooka lunch hour overnight simanyi morning glory buli wabeera Bobi Wine Bobi Wine nga tebagambako nti bannaaye emboozi etuuka n'ebowa. Waliwo emboozi nze nga Saimo wonjaziza leero ne twogera naye bw'odda enkya nodda enkya ng'esojja omuntu omu tebasobola tunuulira ayogera yekka. Basobola tunuulira oli. Jjukira nti ate ne basaabazo nti mulinamu confrontation ne Bugingo. Basaabazo nti mulowooza Bugingo ye yabasibisa omulundi ogwakola ki? Kati omuntu ayinza olaba nga ggwe alina personal interest mu kuhostinga Bbiini. Nze seekolera sirina kyenfa kubanga nze sikeerangako nkya nempisa kalango nokalaba ku channel yange oba nenkayisa ku Saimo Official oba nengenda ku BBS oba ku Simba nendeka bannange alina kyamanyi ku musumba gundi oba alina kyayinza okwogera ku gundi jangu kuba ku simu yiiyo wakiwulirako. Kitegeeza nti omuntu yenna addukira ewuwo Saimo nga munnamawulire naga nti muganda wange neighbor wange alina ebidongo naye ebidongo bitumazeeko emirembe ffe ng'ab'ekitundu. Ggwe nga ggwe eyo story bw'obanga bw'ogikola kirina kye kisobola okuyamba abantu abo oba toteekeddwa ogikola. We yatandika wano mukyala we n'amukuba n'amusabula left right and center to the extent nti nono mistress naye yayongerezangako ng'amanyi agajja waani agajja wa mwami up to now nti bakyalumba omukazi ng'asirise. Ffe nga tetwagamba kati mbu Uncle Bean byayogedde bye by'amaanyi ennyo. Uncle Bean tukyamwetaaga tumwagalira ddala mu linnya erya Yesu. Tabuweeri nti Pasita Bugingo bw'aba ayogera ku musumba munne babanga bw'osanga taatawo n'omulala nga balwana taatawo omulala nga bakola ki nga balwana. Gwe omwana bw'okwata omuggo otandika okukuba abalwana naye taata lwaki mulwana oba okoze ensobi esinga obunene. Kati ono ayogedde agasse ebintu bibiri ataddemu Bobi Wine kasita ayogera Bobi Wine aba abyonoonye. Omusumba kati kankubuulira ekintu ekyasinze okubeera ekizibu ne Dawudi bye yatyanga ku maanyi ge yali alina yatyanga okussa omukono ku baana ba Sawulo wadde baali baafa dda kubanga oli mu mafuta ali mukama we. Museveni ne bw'akola ekyobusiru n'okyogera gwavunaanibwa kubanga oli Museveni waakola ensobi ani alina omugambako. Kakati waliwo emitendera kiringa bw'onaasanga mukadde ng'anywedde omwenge maama yennyini maama waffe n'ogaa naye maama bannange but you are doing something wrong. Kyekyokuyiga ekisinga obukulu ku bakulembeze Katonda ayawula abakulembeze. Bw'oba oyagala kakasa nti si lutalo nti sirina gwe nnumba nze simanyi nti musumba ayinza okunkubira essimu n'aŋŋamba nti njagala kumpa platform sisobola mugamba nti kanzije nkya ŋŋenderawo ku olwo. Other side njagala nnyo naye Omuntu ali ku side endala si wa bulijjo okusinziira ku nze, okitegeera? Si ye muntu gwe ngenda okuva eno nkalekaale mugaye sabo nzize wano kufuna side yo, twagala interview. Nedda, si bwe kiba. Nti ne bw'ogezaako okusindika ekigere ogambe nti nno tunoonye essimu tumukubireko kko, era kirabika ng'ekyakamanyiiro. Lina naye bamuwadde buwi ssente kubanga bamanya ng'ani amuwa ssente. Kati omuntu n'akeera ku makya naye obudde n'agenda alikodinga ne basalaasalamu ng'akolera bwereere. Kyokka Bbiini talimba, tewali kyalimba kubanga Bbiini mu magezi ge tasobola kulimba. Kati nga nawe omaze okukikakasa, nga omaze okukisitampinga nti Bbiini talimba, Bbiini alina kukola ki ng'alina obulumi? Si buli kye tulaba nti tukyogera. Ayogedde bulungi nnyo Tobi. Ayogedde bulungi nnyo. Wa wayogedde obulungi? Si buli kimu tebakyogera. Saimo, nze sikolera nko ku media ya mukulu, bombi sibamanyi, tewali n'omu gwe mmanyi, naye nze mu bulamu nkulembeza nnyo ekyo ak'obuntu. Saimo, omuntu alina kirungi kye yali akoleddeyo, omuntu oyo aba wa njawulo, kuba abantu mu nsi muno babi. Abantu tebaagala kubeererawo bannaabwe balala. Okusinziira mu mboozi za Bbiini nga bw'azinyumya entonotono nze ze nalabako oba ze ndabyeko, baali tight nnyo ne Makula. Omuntu Niko nga ossayo kataweyizi ezo. Omuntu akuyingiza ekisenge kye. Makula kati Bbiini yali Aba amutwalirawo mu kisenge. Bw'aba Bbiini alimba, naye bw'aba talimba, naye nalabako era n'oyo oba omukyala ye yayogera nti aa, Bbiini ne Makula baali tight nnyo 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 nnyo, baali ba mukwano nnyo. Kitegeeza omuntu akwatira n'akuyingiza ekisenge kye, oba aba akufudde mwannyina, aba munno nnyo, ate nga aba alina n'ebirungi bye yali akoleddeyo, ekitali kimu ebitali bibiri. So bw'oba olina ofunyemu obutakkaanya naye, waliwo ebirina okwogerwa n'ebitalina kukola ki? Kwogerwa. Tobi kyayogeddeko. Ate bano abagamba nti ndaba naye avuma banne bo, ye talina kabuntu, musumba akabuntu kalina bambalala. Nze nno siri ku musumba, nze ndi ku Susan. Anti bonna be bamu, bafuuka omuntu omu. Kyonna Kubanga kiki? Kati anti ojja kusanga oli naggamba ani ne musumba naye abakuba, kati naffe tufunye omukisa kantumukube. Bbiini kyonna kyekiri. Saimo, omwana ono yayogedde nnyo. Yandyogedde nti yandyogedde nnyo. Yayogedde nnyo. Yandironzeyo eki okay, Makula ayinza okuba nga yamusobya, kyonna kyekyali, naye yandiwadde yeesigamako ne ku birungi bye yali amukoleddeyo, n'abaako waakoma mu kwogera. Yayogedde nnyo. Yayogera naye yayogera nnyo. Nnyo. Yayogedde nnyo. Ate nze Si mu bubi nze naye. kasaatuuka ku balogo b'e Kasanda Makula gy'agenda. Abantu mulimbamu. Omuntu oyo yali akoleddeyo ekirungi, omuntu oyo omulowoozangako ogwokubiri ne bw'aba akunyiizizza. Olaba aliwo omukyala gwe nalaba ng'ayogera naye ng'olaba awumbirira Naye ate inawe. naye atandise ottama. Ate kati naye atandise okutama, oba okitegeera? Ne mu kusooka yali awumbirira inawe. Anyway, kyonna kyekiri, naye ono yayogedde bulungi kuba Tobi yakolerayo era byonna abimanyi. Oba Naye Tobi era naye ayagala akugambye. kwawukanako. Yakugamba no, ye mutuufu. Omuntu ng'olinaako obuntu ng'olowooza mirundi ebiri nga tolowooza gumu, olina by'otalina kukola. Si mu bubi, naye olina by'otalina kukola. Yayogedde nnyo oba baayogedde nnyo ne Oba- kati ate Junior ye Junior, okay, anyway, I don't know, but Junior, that's the Kale tugende ffe Naye abadde ayogera ku bibi bye baakola. Jjukira nti Junior yali mu musango gw'okwokya Bayibuli. So disappointing. Kale kakati sooka ompe, ye guno tannalabika obutuufu obuli mu kubula kwe n'obutakubula kwe. Sooka otuwe ekyo tumalirize eno emboozi, naye obulogo bw'e Kasanda nabwo nno nabwo bukulu. Tannalabika, kabakube Bbini kibooko. Namulabirawo nga ye wakubwa. Engeri gyasalangamu omugambo nga wakuba. Kuba wotunula nga oyagala okukola bulungi analysis, genderera buli muntu abadde yeepanka ku Bujingo. Gendirire Bugingo myaka ngeki ngena. Olaba abantu bonna babadde baneneŋŋana ne Bugingo. Mabirizi. Oyo yagyebakayo ebiri. So oyo yekka kugamba oyina otegeera nti tuli mu revolution, tuli mu campaign. Bini yawambiddwa, Bini teyawambiddwa. Oyo propaganda w'abantu buli omu nga bw'ayagala. Bini agenze okubula wano nga musajja Bini yaliko. Nsuubira okkiriziganya nange. TikTok scrollinga kamu bubiri, kamu bubiri. Nga yaliko. Ku Bini gwe mmanyi si yandidduse erinnya nga lisituse. Awo ali tasobola kuddukawo. Bini engeri gy'ayagalamu okulinnya ennyonyi ku nsi kuno kye kirooto kye mu nsi. Bini namugamba tusooke tufune passport obeere nayo. Lwe twali tugenda Bini lwabula. Mwali mugenda ku passport? Bini lwabula. Kitegeeza n'ensonga gye yali yeesungamu kyali kirala. Kati bw'ogattagatta emboozi zonna zonna eziriwo n'ogatta ebikolwa ebiriwo ofundikira ofunyeko woogwa nti nno Bini lwabula madamu oli lwajja ku TV okwewolereza. Kitegedde nga tewali agenda mumwanukula. Naye agenda kuddamu bye kugamba nti aha Bini amaze okuvaawo babuloga ne batandika okujja okuba ebituli bigambo byonna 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 byayogeranga. Bwe yali akyaliwo nandisuubidde nti bandize abo afulumya leero nga bamuddamu enkya. Ne balinda n'asooka asirika ne balyoka baleeta. Tugende mu muwaabiri kubeera ali mu kkooti misango egyaki ekyenjawulo. Ebigame. Gikyaliyo. Kati bino ebyababbiini bino binali nfuluma ne ndaba empale ya Susan ne musumba najja n'apaakinga n'akuba Susan peeka ebyo byakigwagwa. Yayawula amaka g'abantu. Temubinyumya anti wulira ensonga ate n'abagagga bakola ensobi. Abo abantu temubasembezanga waka wammwe. Omuntu omusiru nze nakola ewa Pastor Bugingo naye nze ku mpaka n'olugezigezi lwe nnasinze muntu gw'ojja ku mulimu ate otwale ewuwo akuleetera emmere. Ebyo tobinkola. Nze nkoze n'abantu bangi ba media practitioner eyagezaako okuntuma omukazi namuzza ebbali muga muganda nze sisendera bantu bakazi. Tommanyi mpalata tommanyi. Ndowooza n'obudde bw'olina okwesendera tosobola nze kuzza nti ate otambudde ate musuze mwenna kati nga nze ongamba nti kati tobbi tunda fuliigi yo gy'obeera ewange nze omusajja omukulu. Byebyo nno tumalirize tubimaliriza. Abantu abamalamu amaanyi anyways gato tubimaliriza naye omalamu amaanyi. No naye nze ngenda bagambayo ekintu kimu naddala wiiki eno mwenna.